mwasuze mutya mikwano, mwasibye mutya munajo abakozi mwe balikola abatalina mirimu namwe tubateramu essala Allah abasasire musobole okufuna emirimu mukole. Mikwano nze kwogerako nammwe byonna gyokolera awo nawo oli oba oli bakozesa bukozesa oba oli boss oba okola bizinesi yo bonna wooli oba oli bukyero oba oliwa naye ng'osobola okukola otwala obudde bwo ne weerekeriza okwebaka n'ogenda n'okola osobole obeezaawo famire yo bambi mwebale nnyo mwebale ddala. Naye mikwano kiyinza okwogerako nammwe ndabye ebintu bingi ebitutuuseeko gye tuli obeera ne bizinesi yo obeera nga wafuba nnyo kyofubye okugenda ku kyeyo oba n'ofuba nnyo kyofunye okubeera awo wooli mu ofiisi gy'olimu ng'okoze ofubye okukifuna nga wakikaabira n'okiyayanya naye ng'okituukako n'oba nga ate okijajamya. Omulimu kye ki mikwano? Nze ngamba buli muntu waali buli muntu wasobola okufunira ekikumi kyalabira banange tolubirira bingi tolubirira kubeera nga Fred tolubirira kubeera nga Rema tolubirira kubeera nga Aminata lubirira kubeera nga gwe work for yourself beera mu mativu n'ekyo kyokola oba otunda butunda oba oli maid oba oli cleaner banange oba okolawa oba ositula oba okola mu companies ez'abayindi eziri Uganda banange kasoba nga basobola okusasula omuntu agenda okujja akugambe bw'okolera wabi tufuna sente zofuna ntono tagenda kuyamba dde n'olunaku olumu. Essanyu lye ajja ssanyuka nnyo ng'oli waka otudde ng'ogenda musaba ekikumi obeere nga tulina ddi n'amazzi n'ekikumi ekigula ekidomola ky'amazzi eryo essanyu lye obeera nga tulina sepatu mu bigere eryo essanyu lye. So kye mbagamba mikwano tugezeeko okwagala we tukolera tweyagale bannange ekyo kyoli kyekyo kyoli Katonda kye yakutondera okuba. Ate nze nabagamba teri mugagga ng'akeera bukezi nagwa mugagga obwo mpozi aba like ngoba famire ye bazadde be bamukolerera ne bamuzaala nga mugagga nga bagagga naye abantu abasinga beekolerera abagagga batulaba yetwegomba beekolerera abantu abasinga batunda paani abamu basiba amazzi abamu batembeyanga sumbuusa bannange. So tewenyuma na mulimu gwokola oba otembeya sumbuusa tembeya kasoba nga abaana bo tebasula njala kasoba nga tosabiriza oba oli kirina wonna wooli abakirina akasana kabookya banange oba oli kadaama kola kasoba nga olabirira famire yo kyofuna ano kiyamba gwe tekiyamba akwogerera manya ki kyolina manya ki kyoyagala. Bangi abalina we bali bangi abazimba makalina naye nga babadde batunda sumbuusa osobola okuyayani ogenda ku kyeyo n'oleka ogwo omulimu gwo nojja ku kyeyo ne bikulimu okukola si buli akoledde nti sente azifunamu vali. Omuntu ayinza okujja n'okukola nga yajja kweraga nakola ezo sente nezitamugasa naye ate gwe n'osigala wooli nokola n'ofuba okulaba nga weezimbye naye n'omubuuza ki kye wafunayo ng'alaga ngoyo. Banange abawala ekirala kye mbagambako tulekere omuze gw'okweraga tulekere omuze gw'okweraga n'osanga munno noyagala omusuule nedda osanga munno nga yakuyitako osanga munno nga alina ekintu ekiri special oba wakulya bakama be bamwagala kyoba okola mwebuuzeeko wakola otya nawe okuba olaba ng'olekawo omukolo tulowooza okumwagala akeera ku makya n'abagamba munjagale wabula yakolerera ekyo. Ate olaba ng'omuntu akusinzeeko fuba olabe kiki kye yakola okunsinga mubuuze wayitawa so si kubeeraawo ng'omuwalana okuwalana tekulina bannange kyekuyamba osobola olemesa munno omulimu gwakola naye togenda mbeerawo naawe era wajja kujjayo akulemese bagamba ekigenda nga kyetolola kikumawo nga kyetolola. So tubeere bagumiikiriza tugezeeko obeera nga twagaliza mikwano twekwase ne Katonda twagale waawe tuli si buli mugagga nti no abadde ku kyeyo nedda. Nze ngezaako okugamba abaganda bange basista bange babrother bange wonna wooli oba oli Uganda yesu oba oyagala genda ku kyeyo kikolerere naye wooli tolekaawo bizinesi yo abaana babonaabona abaana bajjenera ebibalema abaana babatta. So ngamba buli omu waalikola kasoba ng'osobola okubeezaawo famire yo kasoba ng'osobola okubalabirira nga tosabiriza. Nze manyi olunaku lumu nja kukya amadaala go Katonda agayimuse Katonda akuweereza eddaala oyimuke. Si buli mugagga nti yali ku kyeyo wooli wonna osobola okukolererawo ate ababeera ku bye ne babakubira amasimu mukomewo eno tukole ssente nedda. Waliwo abataagala kulaba ng'oli bulungi kola nga woobala omuntu akagadde ng'olina ssente manya lwaki anjagadde nga nina ssente ate nga naye tanjagala bwe nali nga sirina ssente. Tugezeeko okumanya ffe baanyina bantu ki be tubeera nabo tugezeeko okwagala bitwagala
tumegezaako okumanya byetwagala n'okukola ebyo byetwegomba. Oba wegomba okubeera ng'ovuga emmotoka togenda kera ku makya kubba, no, kera ku makya okole emmotoka ojja givuga. Oba wegomba okusula mu kalina, you have to work hard eyo kalina nogituukako. Oba tojja kera ku makya okuba butayimba ogende mu kalina nedda. Oba wetunde ku gudo oba ogambe nti kangende mbeere ne mukwano gwange omugagga, terina kikigenda kuyamba. Abaala tulekere okweraga, tukole nnyo, kijja kutuyamba.